Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansubire ntino muli bulungi mikwano gyange. Nina mikwano gyange bangi bali eyo baagala okujja ku kyeyo ebintu byabwe babigobyeko mu butuufu bitutte ebbanga ddene. Batendewaliddwa baagala bivaako. Naye mukwano gwange nkugamba togwamu ssuubi. Tokoowa kulinda, tokoowa kusaba, nnaku olwaleero. Nina obugambo buno eno bwe ngenda okusibira gwe mukwano gwange alaba Shifada Hustlers Media oba mpuliriza essaawa eno. Mukwano gwange w'obusoma ogenda kubeera nga oguma mu mutima gwo. Togwa mu maanyi, togwa mu ssuubi, towanika. Buli kimu kye kiri kijja kugwa. Ekiseera kyo mukwano kyekitannatuuka oba oli awo nga ne Allah akyakulongooseza embeera, akyakuteekateekera awantu w'ogenda okutuukira. Mukwano gwange obubaka buno butwale. Nawe wenna ali eyo ng'olina ekintu ky'osaba Katonda naye ng'olaba kikyagaanye, olina ky'oyagala akukolere nga kikyagaanye, nkusaba obubaka buno mukwano gwange obeere nga obutwala. Gwe olina kye wasaba Mukama wo oli awo tanaba kukikuwa. Ogamba nti oba muveeko. Nze ngamba mukwano topowa, yisaawo olunaku, ddamu omujjukize, ddamu omujjukize. Ojja kugenda okulaba nga munnange ekintu ekyo nga kyekola kyokka naye nga togwa mu maanyi, togwa mu ssuubi, towanika mpaka ng'ekintu ekyo ky'olubirira omaze okukituukako. Kwagala nnyo, kwagaliza ebisinga obulungi, kankuwa obubaka bwange.